Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Onoowulira. Hello. Gyebale nnyabo. Kale ssebo, nawe gyebaleko. Nkale. Waŋŋambye nze mukunja, waŋŋambye kkubireko. Eh. Kaakati. Waliwo neighbor wange. Ankwanira omusajja. Kuba ffe we tuli tupangisa obupangisa, ate ye ali mu maka yazimba naye abeeramu yekka. Talinamu musajja? Talinamu musajja. Ng'ofudde. Kati simanyi oba ayagala mujja muziga amutwala yamwefuge. Kakati gwe lwaki oyagala eno enamba gye wampeereza yaani? Ya omukyala. Lwaki oyagala tumulobese? Lwaki oyagala kukola kumanya ki? Oba ddala ddala ayagala bba wange, kubanza ebintu by'akola nabya ddala ng'akwana bba wange. Kakati gwe onaayogerako naye? Nedda. Kati gwe oyagala kuwulira oba akwana bbaawo? Kale. Beerako ku ssimu tovaako. Yes, sir. Nkukutte. Pole. Yes, hello. How are you? I'm good, how are you? Hey. Nze neighbor wano opposite. Abantu ogamba ki ssebo? Waliwo obuzibu? Waliwo obuzibu? Tewali buzibu. Bannange, ugamba otya? Bulungi ssebo. Ojjanga n'onkyalirako. Kukyalirako kweno siri wali ebyonkubidde okuŋŋamba. Ate kati okukyala guba musango. Neighbor, mbadde mmanyi onkubidde ng'olina ky'oŋŋamba ekirina amagezi. Kye gy'oli ewuwo? Obadde ogamba ki ssebo? Anti ngamba gy'oli ewuwo nina kye njagala okugamba. Gyendi. Nzijaawe? Nedda ssebo, mbuulirira wano ku ssimu. Anti nkugambye ki ky'otamanyi, toli mwana muto. Nkwagala naye weefuula toyagala kwogera nange ebbanga lyonna nkulaba omutima gwange gwonna. Bannange, nkwagala. Onjagala? Nnyo. Ssebo, ssebo bambi nkwegayiridde, ekyo kirooto kya ntiisa eri obulamu bwange. Nze by'abasajja si byendiko. Wabula bambi neighbor nkwegayiridde bambi emboozi tugikyuse tugiveeko kubanga saagala kunzitira lunaku. Ate kuttira ntya olunaku mukwano? Nedda munnange, nze Siri by'abasajja muyaaye, siri muyaaye. Ssebo oba toli muyaaye oba oli muyaaye, nze by'abasajja si byendiko. Ekyo kirooto kya ntiisa eri obulamu bwange. Okusinziira ku bye tubiveeko ebyo. Kiki? Tubiveeko ssebo, nkwegayiridde. Okusinziira ku bye wayitamu? Ssebo tubiveeko. Naawe nkwagala. Lwaki Nedda, bambi nkwegayiridde nze by'abasajja. Okusinziira ku bye nayitamu. Kiki? Nze anko wange yankwata nga ndi muto. By'abasajja. Tubive nako emboozi. Anko yakwata bambi, kiki? Nze si nze anko wo, yakwata? Abasajja mwenna kye kimu. Yanyonoonera obulamu. Tonzijukiza, naye ekirungi Mukama ono talya nguzi. Nawulira nti ne mu kkomera gye bamusibira yafiirayo, kuba tetukyamuwuliza na kumuwuliza, nawulira nti yafa. Bamusiba ne, bwe yakwata ne bamusiba? Of course N'amusiba, nali ndi mwana muto, yampisa bubi nnyo, obulamu bwange yabwonoona mpaka kati. Tokyayagala kuwulira ku kye bayita musajja. Ekyo kirooto kyantiisa eri obulamu bwange. Ii, bannange. Ndeka nkwegayiridde, omusajja yankwata nanjuzayuza nzenna, agambukamba obw'amaanyi, saagala nakunzijukiza, saagala. Yankwata nanjuzayuza, yankaka omukwano, nampita bubi nnyo, nzenna nenvundavunda wansi. Butuufu sikyayagala nakusi. Endobeso mugiwulidde, ebintu bya kojja yakavvula omwana nga muto, kati kirooto kyantiisa. Anowulira. Ono kale emisanvu, naye bannange, kasita omukyala ategedde nti no naye batakwana bbaawe, naye naffe abakyala kikulu tunoonyereza nnyo. Kati abadde eraliikirira bwereere. Bambi omukyala takwana bbaawe. Kasita akitegedde abe mugumu. Ono kale emisanvu. Kale emisanvu, abeere mugumu ng'asula ku buliri bwa wansi. Oma mukwano, sirika, sirikawo. Oh, oh. Kanyabo katu omukasaba akisiba. Hii. Mukunja, mwebale okutuweereza. Ono promota mukyalo Shafika ekyanti musanto sikenzana kwafira namisabino mu Kirumba. Ab'omu Kirumba munnange batulabire. Simuka ndi eno Kanoni Rwanda Coach, naye bannaaye, ate nga amawulire gantiisa. Mukunja, ekyo kirooto kyantiisa. Webale kuweereza. Amannya nze Haji Kasule Rashidi, nga mbeera Kabowa. Naye ekyamazima, katusuubire nti omwana oyo teyawulidde endobeso nga yeebuzaabuziza bwebuzaabuza. Naye bwe kiba nga kituufu nga kojja bwatu bwe yamuyisa, bambi ali mu nnaku nnene nnyo, era buli musajja aba amulaba nga wantiisa. Hajati wuuno, nze sigadde ndi Haji Kasule. Muku waffe. Wangi maama. Mukwano, webala tuweereza. Nkale maama. Amannya Hajati Namponyiwa nekabowa. Naye muku, omwana ng'ali ku nnaku, oyo ali ku nnaku, kubanga okulaba buli gwolabye ng'omutya. Nkugambye. Bantiisa nnyo, ate nga ddala ba uncle abo eriyo gwe yakwata naye bw'ati ali eyabonaabona bwenyibwenyi, naye nga yamukwata wa myaka 4. Beewale, temubasembereza baana bammwe bawala, ebyo bye bivaamu. Sigadde Hajati Namponye Kabowa. Webale. Kale oba oli awo mutudde ne bbaawo Nakacwa, muli awo ah! Naye ndabanga eyapapa okuwasa. Oh, Yeyamulaki? Napapa okuwasa, enda nentunamu neŋŋamba oba nali ndi kuki okuwasa kuno. Napapamuko nga byebiboozi byateeka mu ddiiro, okola otya? Gamba tuuka ku nsonga. Napapa yensonga, sirina ndala ne Mugaa nti napapamu. Ennaku zino gwe kyosamba tteke, waliwo ayanira okifuna. Tuuka ku nsonga. Kigende eri abakiyayanira.